Mawulira gokufa kwa namwandu Mary Namfuka Kiseka ngono yabadde muko mugenzi Dr. Samson Babimululu Kiseka yaliko myoka wakati kilo wa Uganda gatanzo okufuluma ku saa 7 mu kira kikese zona ku lwaleero ngo mugenzi afiride mu ddwaliro ensambi gya dusiddwa okufuna obujjanjabi oluvannyuma lw'okulemererwa okussa obulungi. Kitalo nnyo bannange okufiirwa mukadde waffe maama waffe gutwagala nnyo n'atugendako. Omuko amulekwa Rebecca Nakisozi Kiseka abasangiddwa maka g'omugenzi gy'abadde abeera ekisugu Muyenga ategeeza nti ekyeggulo baakiridde bulungi n'ennyaabwe era nga yakulembereddemu okutendereza n'oluvannyuma ne bagenda okwebaka nga mulamu bulungi nti kyokka bwe zaweza essaawa 6 mu kiro nnyina n'amuyita ng'amutegeeza nga bwe yadde afunyemu obuzibu ku ssaawa era amangu ago ne bamutwala mu ddwaliro. Agamba nti bamubuza ebibuuzo okumutuusa lwe bamutuuseza mu ddwaliro ensambya era ng'afudde bamuteekako okisijeni. Essaawa zaabadde nga 2:00 okukola ne tusaba ne tusoma lesoni yaffe gye tusoma kaakati n'atusomesa bulungi bwe yamaze n'atusabira n'ekitundu n'amala n'atusabira twamaze ne tumuwa ekyeggulo twabadde tutaddeko Prime Radio ennyimba ezaabaddeko zonna n'aziyimba paka nga 5:00 n'ekitundu ne mubika n'amala ne mubika naye bwe yeebase n'angamba nti Rebecca sissa yeebaba gye bamuteekako okusigina bwati Nakisozi alaze enteekateeka ez'okuziika nnyina nga bwe zigenda okutambula nga ku lwokubirirwa ssabbiiti ejja bagenda kumusabira mu kansa y'abaseventh day Najjanankumbi ku ssaawa nnya ez'okumakya n'oluvannyuma aziikibwe ku lwokusatu ettemangalo Busiro awaziikibwa bba omugenzi Dr. Samson Kiseka ku ssaawa 9 ez'olweggulo. Wajja kubeerayo okusaba e Najjanankumbi ku lwokubiri naye tujja kumuziika ku lwokusatu. Abantu ab'enjawulo boogedde ku mugenzi. Kye mumanyiiko abadde mu kristaayo omuyitirivu ekirala kye mumanyiiko sirabanga muntu amusinga kusoma buyino abadde muntu mulungi maama waggwanga lino era tulabidde ffenna tetuyinza okuteegaana ekyo. Wabula omusasi waffe yayogerako n'omugenzi Nanfuka nga tannafa n'atubuulira engeri gye baalabaganamu n'omugenzi Dr. Samson Kiseka n'ebirala ebikwata ku bulamu bwe era katubikuwe ng'akyali mulamu. Twasinkana mulago kubanga taata wange yali medical assistant ng'asula mulago naye okusinkana naye nalina mwannyinaze nga mulwadde ng'ali mu ddwaliro e Mulago nga ali mu order 5 ng'ate ne ssenga wange n'aleeta mutabani we nga naye mulwadde ye yali nga mu order 1 naye nga mulwadde naye nga nze mbatwalira ebyokulya n'ebyokunywa mu ddwaliro. Nasookanga ne ntwala ebyeri mu 5 kubanga yewala ate n'enjija ne ntwala neno mu 1 bwe ntyo. Kati oba otambula mwami Kiseka n'akulaba? Ndowooza nandaba. Omugenzi yazaalibwa ennaku z'omwezi 2 mu mwezi ogw'ekkumi mu mwaka gwa 1923 ng'afiiridde ku gy'obukulu 92 ng'alese abaana 12 kwabe 16 bye yazaala. Joseph Innocent Senfuma ne Sanyu Robina Mweruka be bakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.